Ali waswa Emmanuel nsubira muri bulungi nyo ngeri dolose show nga akyagenda maso nokwere nemba ne misango jokuwo mukadde wensimbi bwe yalianga ne bawe awe togerere sawa zino eno yo mwami Herbert Shonga ali mukwano mupya abali mu celebrating amyaka ebiri gye bamaze nomukyala Sasha Brighton. Sasha Brighton ne Herbert Shonga bano bano basobola kubanga bekwana mu biseera ibesanga mu kivulu kya Bobby Wine 2 years, I mean Bebe Cool 2 years back. Era gye bekwana ne basimagana omukwano ne gutandikira to an extent okubanga bayagalana ne batukona okwefunisa embuto whereby ekyomukisomito obutolo n'omukyalo n'abalongo Shonga radegona ofukira musaalo ng'olwavuddemu. Era ng'onakulwaleero Herbert Shonga asobodde okubanga abaddeko n'obubaka bwawereza obw'enjawulo bwawandikidde mukyala we Sasha Brighton ng'awandise mu Kingereza amugambye nti from the day that I met you girl I knew that your love would be everything that I ever wanted in my life. Nti okuba nakusinkana mwana muwala namanya nti omukwano gwo gwe gujja okubeeramu ebyo buli kimu kyonna banjagadde mbulamu bwange awulira ebigambo ebyo bananenze nze n'abiyiga ddi. Nagamba at that moment you spoke my name. Oh, sino siruyimba. Eno yali basi mulimba la Mark Anthony. From the moment you spoke my name, I was like, eh, akaye bakaita I need you. Ndoza mu yaje verse. Nagamba ati, I surely saw that future ahead of me, ahead of us. Words can't express what you mean to me. But just know, I really need you, my love. Happy second anniversary. My friend, hey! Yeah. Bwubaka. Herbert Shonga bwe yasobodde okubanga aweereza omwagala we amanyikiddwa nga Sasha Brighton namugambo tufu ebigambo tebiyinza kunnyonnyola bwe mpulira gy'oli oba okitegeera Sasha bakwana namugambo naye nkwagala nnyo mbulamu bwange era nkwagala nnyo nkwesunga era njagala tubeere ffenna so yamulaba mu future and love bagitambuza mpola Sasha Brighton Herbert Shonga ebintu bitambula they are there living a happy life ne bwankubadde ebirala byonna emapega babadde bitabuseemuko olw'okufiirwa omwana waabwe but let's give them some time ebintu bisobola kubanga bibatambulira barabara sana mbasabire ate ebintu bibeere nga biri clear ensi esobola okubanga ebanguiza obulamu nze wasoma Emmanuel mwebale nnyo okubanga mutugoberera kansuubire muli bulungi.